minister babadde bakolegana ne security ya wanunga bagamba minister security temumara wabadde ova ompitewo wakati wabatuuze be Kyankwanzi ne RDC Shaloni Nankunda wamunadumya police e Kyankwanzi Steven Onechan ngobuzi buvude ku RDC ne police okulemisa minister byetaka Dr. Samayanja okulambula ettaka irudde nga likayanirwa wakati wabasiisu bannannyonjo ne Mugabi Davis Safari ku kyalo Bukutu mumuka gwere njiri mu district ya Kyankwanzi eriweza ko bunene bwa square ya mailo nya kyala gawo yali enguzi ne mini ne gundi na DPC we ne OCID nga bali enguzi nga babera ku gundi ya Safari era Safari ala gide omuntu wa ntambala agenda yo ewuwe babakuba amasasi babatirewo ne babitikanga ebimu bitikibwa ku motoka za RDC ne bocha there was arson nga RDC akora press conference nga waliyo omuliro gwaka mu background RDC Nankunda okugana minister Dr. Samayanja okutuuka ku tteeka lino ategeeza nti ebyokwenda bya minisita bibadde si binywevu nti ayinza okutuusibwako bulabe okuva eri abatuuze era kwe kusalawako wale poliisi e Kyankwanzi ejeremese minisita Samayanja okugenda ku ttaka lino poliisi bwetyo nejja n'abasirikale abasibye mu 15 Nchijia batuze mumbela ni balumiza RDC Nankunda wamne DPC Steven Onechan okweko banane Mugabi Davis Safari okutugunya batuze kutaka kubatude embera nga tena sajuka minister Dr. Samayanja yasuse mkafuwa kata kilizidua mba na maulile nga katude kutaka lino elaka lunsambula yemelea batuze okono nebwa wamna mayimba gabo kutaniko kone bwa president of Tono Tono kwa kusini kama chumaba RDC nga tevaso ngabadi inadequate with books Gambia minister babadde bakolegana ne security yawano nga bagamba minister security temumara ngatefe batuyita mu lukiko nga minister ayagala lubere ku ground era laba bagobaganya minister ndamugamba tekiri safe balemesa minister okutuuka ku ground president Museveni awangale tava ku ntebe asigaleko minister Samayanja wa since general gira Mugabi Davis Safari okwamketa kali nonga de RDC Shaloni yamulagira okulye design naye court temuwanga kokusa kumenya mayumba g'abantu minister alagidde polisi okukwata Mugabi Davis Safari olw'okuyisa olugayo mu kirego kya kkooti omuli okumenya mayumba g'abantu n'okwonoona n'ebirime byabwe n'olukye ndagira kaakati polisi ekwate Safari ono Police must go and restore Mutambala on the land. Now. You, this one must be arrested. Now. Kyokka Mugabi Davis Safari mukwewozaako ategeezezza nga kkooti bwe yamuwa ekiragiro okumenya buli kimu ekiri ku ttaka lino wabula ebiwandiiko byamubulako Jackson Tumwebaze munnamateeka wa Nannyonjo agamba nti alipoota yafulumizibwa yalagira ddala obufere n'obuli bw'enguzi ku poliisi ya Kyankwanzi ne DPC waako mwiki kwana kirabako era mwekiri bulungi kakati kamalize muzee bwokibanga kiriko kwekiri bwokibanga kwekiri vacant foundation and demolition oluvannyuma lwa kkooti okukizuula nti mwalimu kyekubiira kwe kukwatagana ne poliisi emubende mweyazulidde nti enguzi wakati wa DPC ne RDC evideko abantu abasinga okufiirwa ebyabwe ekirungi kati bano abafere abatrespassa babagobye ku ttaka omukazi bamuwadde takalye agenda kuli kwasaje gwayagala abafere bagamba mbu naye yabaguza police report weri eraga abafere bye bakola obufere obwenkukunala obutalabikanga mu simuno